ekyokulabirako bajja ne bampa empapula z'okusomesa omwana wa P6 ng'obugambo bwe bakoze butini nnyo bwe buti nange sisobola kubusoma kati ate nga nze nina okumugayidinga ki kyalina okukola kyokka nange kennyini gwe babiwadde amaaso tegasobola bikola ki bisoma gavumenti etunuulire nnyo ba special needs teachers abaavaamu basobole okuteekawo abasomesa abalala abasobola okusomesa abaana abo abasoma mpola abeetaaga okwegendereza nga basoma mu masomero gye batali babasobole okulaba nga babazzaayo olw'okusoma kuno kwe tuyita inclusive education kusobole okubeerawo nga n'abaana baffe abaliko obulemu basobola okugoberera bye basomesa enyiga yange yampola mpola abasomesa batini abasomesa abantu abaliko obulemu kalugera kuteekamu P3 pitu gye mbaddemu njiza ekimala muteeka kyeggamba so n'okubeerawo kikiyinza okugamba yinza okubeerawo inclusion ne reasonable accommodation mu curriculum education ya next year nti ffe abantu abaliko obulemu abaana baffe abantu abaliko obulemu babaweo balina special consideration ng'ekyogenda okubadungira mu masomero I am giving Madam Arumu Jane from Soroti.